Yes, ku Prejan Media TV tukwebaza yonna gy'osinziira kubanga weekumidde ku mukutu naye nkugamba nti subscribinga onyige n'ako akadde osobole okubanga ofuna updates ezigenda mu maaso mu ggwanga. Leero nkuleetedde story ya mwana muwala azze okubanga naye yeeyimba mu by'obufuzi oba ku ntebe y'obwa president okubanga y'omu ku balemesa Bobi Wine okusobola okubanga bawangula entebe eyo. Omukyala ono amanyiddwa nga Nancy Kalemba agamba nti kino kye kiseera abakyala okuvaayo okukwata entebe era okulaga nti balina obusobozi obw'okufuga eggwanga. Kalemba y'omu ku bannayuganda abasukka 40 abawandiikidde akakiiko k'ebyokulonda okusobola okubanga beesimbawo ku ntebe y'obwa president. Omukyala ono Kalemba agamba nti 2021 ye president wa Uganda addako kuba yazaalibwa nga mukulembeze. Owulira Kalemba okuvaayo okwesimbawo ku bwa president mu 2021 kabonero akalaga nti naye avuddeyo okulemesa omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine okubanga amulemesa entebe nno eyinza okuba si ya muzannyo eyakana akalulu okisegeera. Bobi Wine yagamba nti 2021 ye President Museveni agenda kubanga amujja mu ntebe okisegeera nga bayita mu kalulu kyokka ne Kalemba agamba nti ye president wa Uganda addako era y'omu ku bagenda okubanga bajja President Museveni mu buyinza. Kalemba alaze nti amaliridde okutwala obuyinza era agamba nti wadde Uganda eri mu mbeera ya kulwanyisa kirwadde kya kisenyiga eri mu mbeera ya zikafyu tewali kigenda kubanga kimulemesa kuba entebe yagyetaaga okisegeera. Oba ki omukyalo ono asinzidde n'alaga obumalirivu okusobola okubanga entebe eno ate oba munguyite mu lulu agiri bubi nnyo mu luvu ayagala girya buli omukyalo ono Kalemba. Twalaba omukyala kyalya emabegakaawo y'omu ku bakyala abavaayo ne beesimbawo era yanyenyaamu twalaba engeri gye yanyenyaamuko lwakubeera obululu bwagenda okukomawo yesinga era bamuwunzise. Naye omukyala ono tetumanyi ambitions ze oba tetumanyi ye nga ye kikyabala naye nga ye omukyala ono ye mumalirivu. Nancy Kalemba ye mumalirivu okusobola okubanga awangula entebe y'obwa president bwa Uganda. Kati gwe yonna gy'osinziira sooka otubuulire mu nsonga eno gwolowooza omukyala ono amaanyi galeese ayina wagenda okukwata Bobi Wine ayina effect gyagenda omukolako kubanga ffenna tutunuulidde nnyo Bobi Wine y'omu ku basajja betusuubira. Buli omu ayina essuubi buli abantu abasinga essuubi baliwanise wa Bobi Wine naye nga tetumanyi oba naye anaayitamu. Kati gwe yonna gy'osinzira tuwe ku ndowooza ye ku nsonga eno wetugaayagaayamu ebigenda mu maaso mu Uganda. Likinga, commentinga, subscribinga.